Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening, good day. Nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe e Bugaba Ssese. Muli mutya bassebo ne bannyabo, bassaalongo ne bannaalongo, abaana ab'obulongo, ab'obuwala n'ab'obulenzi, mwenna bannange mbabuuzaako mujje bali gyonna gye mukola ne gye mutakola. Olwaleero tugenda kulaba ku Jjajjaffe Musisi. Ono nga ye mutenzaggulu era y'ayuuguumya ensi eno. Y'avunaanyizibwa ku ntambula y'ensi era n'empewo. Mu butonzi gwe mulimu gwe era na buli kati akyagukola. Eno ensi kwe tutudde etambula. Tuyinza okuba tetukiraba naye ng'esigala etambula. Kale entambula ezo okukola ensozi, ebikko, byonna yabivunaanyizibwako. Jjajja Musisi mu butonzi. Era mu butonzi yavunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda naddala nga ali mu kaseera ak'entabaalo. Jjajja Musisi bwe tudda mu buzaale ye Kabaka Musisi. Ye Kabaka Musisi era nga mu Bwakabaka Musisi azaalibwa omukyala wa dda n'omwami Bukulu e Bukasa. Era mu buzaale yazaala Kabaka Wannema era yazaala ne Lubaale ayitibwa Kitinda n'abalala. Yabbawo Omumbejja Nanziri. Abaali bamulabyeko bagamba musajja wa kiwago, munene era muwanvu nnyo. Ayagala nnyo okwambala embugo. Ono nno yavunaanyizibwa ku tulo otwo otungi twe mulaba muyina era bw'atyo n'okukuza okusa. Era singa mu nkola ze, mu ntambula ze akwerabira okukuza okusa muganda wange, oyinza okuyitira awo. Kale ekyokuva mu tulo okusisimuka nti ozuukuse, obwo buvunaanyizibwa bwe okukakasa nti tusisimuse. Era kwe kuva n'enjogera egamba nti omuntu eyeebase asisimuse. Essaawa eno ye nga Musisi mu butonzi, embuga ye tugigatta n'eya Lubaale Musisi. Mu bwa Lubaale era mu bw'Omusambwa ye tanywa mwenge, wazira ng'abadde akubanja. Jjajja Musisi ono agaba otulo otwo otusukka otwa bulijjo gye bali abantu. Otulo nga ye kye kizibu kye, kwe gamba nga buli w'abeera aba ayagala kwebaka bwebasi. Aleeta obugayaavu mu bantu, akankanya abantu n'okubagugumula. Omusujja ogwo ogw'ekitengo bulwadde bwe nnyo, naddala nga bulina obudde mwe bujjira eri abantu, nga ye buli lwe ziwera essaawa bwe ziti ng'omusujja ogwo gujja ng'ajugumira. Ebiseera ebisinga abeera Jjajja Musisi. Aleeta empewo eno efuuwa omuntu n'ayiwa olutiko ne lugaana okuva ku lususu. Omuntu n'omutunuulira eddiba nga liringa enkoko emmaanyeeko obwoya. Obwo bwonna buvunaanyizibwa bwe. Amalamu amaanyi g'ekisajja. Eriyo abasajja abagamba nti tebalina maanyi. Kale n'anywa eddagala erya buli kika, Mani Power Plus n'ebirala byonna. Naye nga mu mazima Jjajja Musisi yamubanja. Nga yamubanja kw'omanyira nti empewo ekubanja,
onywe eddagala lye bakutendera nti ddala likola gwe ne litakola ki ne litakukolako awo manya nti kisusse eddagala. Okwessiwala n'okusiraana. Musinga akubanja ayiwa amakovu awaka era bw'aleeta amakovu ago kaba kabonero ka kuzza mabega ng'abanja. Ekivaamu buli kyokola kitandika okwewalula obwewaluzi nga bitambula kasoobo ng'era bw'olaba amakovu ago bwe gatambula. Kale bw'obeera awo ng'olaba buli kyogezaako kyewalula bwewaluzi kitambula kasoobo, togaana kwekubira nduulu kubanga ye Jajja Musisi awongererwa amafumu. Gwe baganja gafumu lya Jajja Musisi ng'olitwalayo mu mbuga ye ng'olimuwongerera bw'aba alikugambye. Awongererwa ente eya lubombwe era eno ne baba bakola kiwu kwe bajja eddiba erikola ekiwu kye kubanga Jajja Musisi atuula n'alamula kujoba gye bali abantu abamukongojja ng'abatuulako n'alamula era ayambulula era avumula. Akola ku mpewo engayaavu gye ziri empewo nga zo zeebaka ne zigangayira bugangayizi. Kale ekyokuzisimula guba mulimu gwe. Mutabaazi mukulu era mu bajjajjaffe abatabaazi ono y'omu ku bo. Embuga ye enkulu esangibwa Bukasa ku Kizinga era ekuumibwa Omutaka Ssendege ow'Envuma. Ayina embuga effunve era eno yo ekuumibwa Omutaka Maaso ow'Enkima. Ayina embuga e Mazinga ne ku lukalu ayina embuga mu mbuga ez'enjawulo eziriyo. Kale gwe bw'otuuka mu mbuga gwe buuza bagambe nti nzize nga ŋŋenda wa Kabaka Musisi njogere naye ku nsonga zange. Kale omukulu ono ensonga ze zitambulira nnyo mu Bwakitaka kya Nawansi. Empongerera ye n'ebisinga obungi eyo ludda olwo gy'omusanga gy'akolerwa ebibye. Tugambye nti ayambala ebifundikwa, tugambye nti tanywa mwenge, abeera sitede. Ensi byaga nti ate namuyise ku litalaba, no, abeera sitede. Kale gwe bw'obeera awo ng'olaba waliwo ekitagguka bulungi, emirimu gitambudde kasoobo, otambula kasoobo mu nkulaakulana zo na buli kimu, togaana mumukoowoola. Koowoola enti ayi Jajja Musisi mukama wange, simuka Ssaalongo, simula ebyange, simula emikisa gyange, simula emirimu gyange, simula. Gwe mugambe era omusabe nti mukama wange sisimula, gwe kyonna ky'oyagala. Twagamba nti addiŋŋana amawolu yagagyamu omukkuto gw'olina kulemerako. Bw'osalawo nti kaakati essaawa eno wano wentuuse ŋŋenda kukolagana ne Jajja Musisi asisimule abo b'emmanja bansasule. Kikole ng'okiddiŋŋana, kikole ku makya nga wakazuukuka omusabe kuba ajjukira obwo obudde aba akyaliwo okusinziira nti aba akusisimudde. N'ekiro ng'ogenda okwebaka era addamu omugambe mujjukize empewo ffe obutafaanana bannaffe bali abalagira. Ffe ezaffe empewo tusaba nsabe mu buwombeefu era nga tukkakkanye ku mavi ne tusaba noga nti Jajja Musisi mukama wange neewombeese ng'amavi ga mukulu tegafukaamirira bwereere, nange nfukamidde nga nsaba osimulule emikisa gyange, osimule obulamu bwange, osimule emirimu gyange, osimule amaanyi gange gano ag'omu kisenge gakomewo. Nja kukola kyonna ky'oyagala Ssaalongo kubanga ndi muzzukulu wo. Ng'omukoowoola ng'omusaba mu ngeri eyo era ng'omukuutira ng'omugamba mukama wange siragidde wazira nsabye busabi mu buwombeefu obw'ekitalo. Nze akusabye, nze gundi muwala wa gundi, muzzukulu wa gundi, neddira kino akabbiro kino banga nzaala neddira kino era oluuyi olwo ndi muzzukulu wa gundi. Ekyo
kiraga obuvunaanyizibwa nti omuntu ono amanyi ne gy'ava so si nti yava mu bwengula n'agwa bugwi ku nsi. Kale mu ngeri eyo nga tutegedde Jajja Musisi, kale tumukoowole asimule buli kye twagala. Tumukoowole asimule buli kye twagala, obulamu butereere ate lwaki nedda. Mbagala nnyo bannange, mwongere okusubscribinga, mwongere okusharinga, okulayikinga n'okukomentinga ku mukutu. Muli balungi nnyo, akuume atakumira mpeera weewaawo.